Okwekalakaasa kukyagendera ddala mu maaso mu ggwanga lya South Africa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'okusingira ddala mu kibuga ekikulu eyali Pulezidenti w'eggwanga lya South Africa Jacob Zuma gy'asibuka ng'entabwe eva ku kukwata kweyaliko Pulezidenti w'eggwanga eryo Jacob Zuma okusibibwa ebbanga lya myezi 15. We twogerera olupapula olumanyiddwa nga olwa The Daily Newspaper lwegasse ku bannansi b'eggwanga eryo nga kati lunaku lwakubiri tebafulumya bigenda mu maaso olw'okwekalakaasa okugenda mu maaso. Bannansi b'eggwanga lya South Africa bukya batandika kwekalakaasa nga baagala eyaliko Pulezidenti waabwe Jacob Zuma ateebwe. We twogerera abantu abasoba mu 72 baluguzeemu obulamu so nga n'ebyonooneddwa bingi ddala. Embeera eno ewaliriza gavumenti okuyungula amagye okukakkanya embeera nga we twogerera abajaasi abawerera ddala 200,000 bamaze okubuna buli kanyomero nga bano bakubisaamu emirundi 10 kwabo abaali balowoozebwako okukakkanya embeera. Ye King w'Abazulu Miss Zulu Sinkobile asabye bannansi okulekeraawo okwenyigira mu bikolwa ebiswaza eggwanga yonna okutwaliza wamu. Waliwo abatandise okunenya Pulezidenti w'eggwanga lya South Africa Cyril Ramaphosa olw'okulwawo okusindika amajengo ogwasooka yayungula abajaasi 2,500 okusinga kwabo 70,000 be yayungula okukwasisa omuggalo omwaka oguwedde. Abamu ku bakulembeze abakulembera ebibiina by'obufuzi ebitali bimbagamba embeera egenda mu maaso mu ggwanga lya South Africa bulumbaganya obukoleddwa ku demokulasiya w'eggwanga nga mu mbeera y'emu kyakuyambako n'okumalawo ebbula ly'emirimu wamu n'enjala ebadde esukkiridde. Okwekalakaasa okukyagenda mu maaso mu ggwanga lya South Africa kulesa ebintu by'abantu bingi nga byonooneddwa okuli n'obunyaguluzi obukoleddwa ku bintu eby'enjawulo gamba ng'amasundiro g'amafuta, supermarketi n'ebintu ebirala. Pulezidenti wa South Africa Cyril Ramaphosa agamba ng'eggwanga balina amateeka kwe batambulira era ng'omuntu bw'asobya abalina okuvunaanibwa ng'obuyinza bwe bulagira nga na bwekityo byonna Jacob Zuma bye yakola kkooti y'eneeramula.